The amount of money is akozesebwa okubuusa omukulu omugenzi kati olanya, the former Speaker of Parliament, okumutwala mu America zokka. Zimala okutereeza mulago, kiruddu, lacho, from where he comes from, ginger, amalwaliro. Then if we add on the money used, paid in for his treatment, nezisasula enkumu n'enkumu y'abasawo wano. Tugateke zigendo mukomyawo wano. N'omusomesa abaakomye kukuluma. Kyannaku nnyo nti mu ggwanga muno mulimu abaana n'ebyana. Naye mwenna batudde mu offices ennene, mu bifo ebinene nga you can't say a word. Your time is coming. We are not cursing. Naye njagala mukimanye nti bannayuganda balina obulumi obungi obungi obuyitiridde nga tetukyamanyaani wakaabira okujjako okukolima okubakolimira okubaagaliza ebibi ebyereere. It is the final channel, be in the know, onakuzo mwezi abiri mubiri, mwezi gwa kusatu, chitegeza 2022, tumutambula mpola mpola. Onakuruwa lero, tuze na maulile agenja ulo, okuva mu nsonda zonna mugwanga, na yenga katusoke na maulile age Kitalo, Kitalo nyo, olw'okubeera nti omukulu Mathias Walukagga, kyannaku nnyo nti naye onakuruwa lero, afiiriddwa ko tatawe, iranga katuwa ulida bino. Walukagga yatuuse dda e Masaka okubeera nga akwataganya ku mbeera eyo nga bw'etambula mawulire ga nnaku. Naye era nga tukyali mawulire ag'ennaku, Uganda ekyali mawulire ga nnaku oluvannyuma lw'okufiirwako Speaker Jacob Oulanyah. Bigambo bingi byogeddwa wabula okifundikidde olunaku olwaleero kwe kubeera nti nno baatandise dda okukola enteekateeka ez'okunoonya ani andadda mu kifo kye. Anananda mchifoche, weba tuyonga wano nya speaker adako kubanga, chigambibwa parliamenti, tesobola kola mulimu gona, gatefu nye mukuru wayo, ateka tingolanya, alino kuiteke wa mparlamenti, tesobola kuyitwa nga teina mukulembeze, so balino kusoko kufuna omukulembeze wa parlamenti, oyono nga bela speaker, ololanya na yaso bolo kubela nga enteka tekezo kumuzika, zikole wako. Wetu wakereda, bantu banji balaze interest mukubela speaker, ngeera n'omukyala Betty Amongi abadde deputy speaker alagira ddala nti nno akyalinamu interest mu kubeera speaker ate nga kabadde kalombolombo nti nno bulijjo deputy yasooka ku deputy ye gwe balinyisa ku ddaala eddala mujja kujjukira nti omukyala Rebecca Kadaga yali deputy wa sekandi bwatyo n'afuuka speaker Oulanyah n'aba deputy wa Kadaga n'afuuka speaker so omukyala ono Betty Amongi Betty Among ya kati ya wadde deputy speaker kigambibwa nti naye alina interest mu kufuuka speaker nga president we wadde yateekebwawo tujja kuba tubibawa ebisingako naye nga naye alaze interest okubeera nga ayagala okubeera speaker mu bantu abalaze interest okubeera nti baagala okubeera ba speaker n'omukulu honorable Segirinya Muhammad banono nga bakyali mayuga mitayimbwa ne munne Alan Sewanyana oluvannyuma lw'okubeera nti babagulako emisango gy'ebijambiya onaku olwaleero kooti yatudde naye era tebabaleese naye era omu ku bayambi be n'atutegeeza nti n'omukulu Segirinya naye alaze mbunno ayagala kubeera ku basupiika oba supiika oba deputy speaker naye naye alaze interest mu kkomera gy'ali. Nze kansala Thomas Bagonza okuva mu kawempe Wandegya. Olunaku olwaleero kooti tesobodde kulya musango gwa honorable Segirinya olw'ebiriwo mu ggwanga naye era ntegeezezza nti naye ayagala kwetaba butereevu mu kaluko gwa sipiika wa paalamenti olw'ensonga nti sipiika eriwo okola mateeka nagateeka mu nkola. So omubaka ono agamba nti right honorable Jacob Oulanyah kuba kiri nti yalwala n'atafuna mukisa gutula mu paalamenti kwogera ku nsonga zino ez'amateeka agamenyebwa ag'eddembe ly'obuntu nekyo tuyita constitutionalism oba rule of law ampadde ebiragiro olwaliro ng'ende mu kibiina kya National Unity Platform gyali memba ate nga nange ndi memba mugireyo empapula z'okwesimbawo kifo ky'oba sipiika wa paalamenti era amaze okumbulira bagenda okumusemba mu nsonga eyo nga bakibiina kye kimu ate nga babaka ba paalamenti so kye tuzzaako okulabika nti singa aba akutta ekifo ekyo era ng'akwatidde National Unity Platform ticket oba flag n'awangula ekifo ky'oba sipiika ye ng'ali mu makomera alaba experience bannayuganda abangi gye bayitamu ajja kwesa omwaganya gw'okubeera sipiika wa paalamenti okulabika nti alwanirira enfuga eya ssemateeka mu ggwanga Uganda.
Kati sawa zino ogenda kukola ki? Tusawa zino wenjogerera ngenda kigo kwongera kufuna modules kubano police tenzikiriza ne prisons tebatukiriza kwogera bisingako. Then we invite ngende butere kitebe kya Fecha National Platform kamulucha anyongera okulabika nti manya prosesi nga bwetambula zijeye mpapula zimutwalira zijuze era nzi. Amalia gokufa kolanya mawulire si malungi okusinzira ku bantu abava mu region Oulanyah gy'ava bagamba abaana baabwe abaze mu bifo eby'obukulembeze balina enfa gye bafaamu etategeerekeka era nga banokoddeyo omukulu ono Oulanyah nga efamire yeerowooza omukulu Oulanyah ono ayinza okuba baamutega akatwa ne bongerayo omukulu Lokechi ne bagamba abaana baffe betusindika eno ne bajja ne bafuna ebifo by'amaanyi nga bafa mu nfa etasobola kunnyonnyoka oba okutegeerekeka bulungi so awo wetuli efamire yeebuusabuusa tekkiriza nti ddala Oulanyah abadde n'obuzibu bwe oba abadde n'obulwadde bwe balowooza nti n'omukulu ono ayinza okuba baliwo kye baamukoze okufa. Bintu si byangu kuba abakulu enfa gye bafaamu bagamba omunene waafiira tewaba nsiitaano naye bo buladi kuloti baboogera ebintu ntu naye n'ogamba obulwadde buno omukulu ne butwala omukulu naye okufa kufa bannaaye buli muntu ajja kufa fenna ly'ekkubo just time table yekyuka muso. Abantu tulina okutandika okukkiriza nti ddala okufa is a process of life ye endinga life cycle yaffe so tukkiriza nti okufa kufa wadde ate era omuntu alina okubeera nga yeebuuza nti muntu w'amaanyi tayinza kumala gafa atyo wadde ate abaganda we bagerera nti omuzira waafiira tewabeera ki tewabeera nsiitaano weebityo webiri Fifi the Queen yeetisse amawulire olunaku olwaleero oluvannyuma lw'okola akatambi nga ayogera kufa kwa Oulanyah n'agamba mwena abakulembeze abali mu bifo eby'obukulembeze ebyo ebiri important ebisalawo ku nsonga z'eggwanga yessaawa mwetunulemu oluvannyuma lw'okubeera nti nno abantu bangi buli munene afa bagamba kale okufa kulyose ne kubatuukako ne mutegeera tubagamba mu ddwaliro teri ddagala tubagamba tewali byabujjanjabi tubagamba ebyensoma bifu kyekyaleetise omuze nti okuva ani atandika ebintu bino okuva ani we yafa ne batandika okubeera nga bajaganya ennaku zino social media omunene kasitaafa nga tonnawulira mawulire gannaku nti oba RIP andi kibi byonna byonna batandikirawo okukudaala noza nga bagamba bwe mubadde balamu mubadde mutukudaalira. So Fifi the Queen yakoze akatambi n'atangaazamu n'agamba tujja kunenyeza abantu embeera nti nno bawulira ennugu kummwe naye ate namuwulireko ku saidi yaabwe tutwale ne pulezidenti n'ayogera ku kintu ekyo n'agamba yes tetuyinza kubeera nga tuli ku levo yeemu tetugamba nti Oulanyah omutwala ebweru ekyabadde kibi era kubanga buli nsi waliwo w'otuuka ne bakutwalako mu nsi endala n'abantu bagamba nti sente ezatutta omukulu ono zizimba eddwaliro ddamba zijjanjaba abasawo zikola ki ebyo byonna tebiriwo singa ebyo byonna bibaddewo twandigambye nti munnaaye amalwaliro gaffe galemeddwa so omukulu atwalibwe kankuba akatambi kano aka Fifi the Queen ng'annyonnyola ku mbeera eno ye nga bwe yagitegedde. Munnayuganda alina ebibuuzo ku kakadde naye ng'alina zero answers. Atanize obulumi bwe n'obusungu bwe n'okunyolwa kwe into frustration gwasanga gwatunuzaako obusungu ate nga sibanenya. Si buli muntu gy'asobola okuwanirira obusungu. Si buli muntu. Bwe tubalonda ne tubateeka mu positions ez'enjawulo tubasuubira okutulaajanira. Tubasuubira okwogera on our behalf, okutukiikirira to act on our behalf. Bw'otuula mu ofiisi y'omuganda wange gombaka wa paalamenti n'otalaajya na malwaliro kukolebwa ddwaliro ddagala kuleetebwa abakazi ne babeera nga bakyafiira mu labor wards ng'ekimu sekki baluddewo okuleeta ebikola talina ssente omusawo azisabye abakazi bakyafiira ku nguudo nga batambula mayiro ne mayiro genda okuzaala amasomero ga gavumenti gakyasinze okuprovidinga bad results year to year. Government institutions zonna nga ziri disorganized nfune nga tewali aliko kyayogera bino bye tugendamu. People are going to celebrate your death. Bantu mwe, if you do not wake up now, people are going to celebrate your death. Bwe munaabeera nga mu office n'ogamba anze bwe nnaalwala bajja kuntwala mu nnyonyi banzijjanjabe. Oh yes, bajja kutwala basitule ne famire yejje ekulabe
isainige consent form okujja ku school life support. Era bagikomyo wano n'omulambo okuteeka mu ssente baguzze ate bateeke munezo okutegeka okuziika. What is really happening? Twatuuka ddi wano munnayuganda okubanga celebrating okufa kw'omuntu omulala bulumi. Bulumi buno bwajja butya? Bintu bizze bikolebwa. Mama wa Segirinya yeewuubye ku Parliament y'eggwanga emirundi n'emirundi. The best gyekyakolebwa bamuwa million oba 5 oba 15, I don't know, I'm not sure. That's the best. Kyekyakolebwa. Abaana b'abantu bawambiddwa mu drone, bakubiddwa, bakoze batya, bakoze batya. On some of them bali ku wrong accusations. No one is saying a thing. Obusungu bwa Uganda yagala babuteekebwa. Munnayuganda akyagenda mu ddwaliro erya gavumenti n'asasula obukumbe bw'ensimbi n'okwenkana ali mu private hospital. Munnayuganda akamuddwa ensimbi emabega n'emmaaso amagenda n'amadda. Zino COVID mu testing nga wakava mu nsi yaabwe tuuka wano mu testing, tuuka wali mu testing ne babagamba mwenna results sinfu just because they want to get money out of you. Ninga bakimanyi nti results sinfu. Munnayuganda emisolo bajongeza, obuduuka babugobye, bano babagyeko license. Munnayuganda akaaba kumakya mutundu olweggulo ng'abatukulira mulaba. People are going to celebrate your death. People are going to toast nga mufudde bantu mmwe if you don't change. Tebakyamanyi wa ku trustinga bannayuganda, buli muntu bamulaba ng'omukyamu. Si masinzizo nti gye tunaddukira nagwo gali compromised. Kwegamba n'osigala nga weebuuza iyo omuntu addukidde wa waggwayi nga talina. Munnayuganda nga talina. Munnayuganda nga talina awo. Lwaki tagenda kucelebratinga kufaako? Abantu abamanyi oba abagezigezi bagamba tuli bajjukirangako ebyo bye mukoze, tetugenda kulimbikanga nsi kubanga tulina okuwana omulambo tugwane gwe bitaakola. Tuli bajjukirangako ebyo byokka ebisaanyi bajjukirako. Omukululo gw'olese gwe mukululo ki? Kati gwe kikutuuleko Munnayuganda, omukulembeze atudde mu ofiisi yonna gy'otuddemu, mukululo ki gw'oleka? Kapande ki k'olese osiize? Bali kucelebratinga oba balijagoza nga bakuduulira ng'ofudde? Temweyibaala mwe temuli banjawulo ku baana abafudde nammwe mulinga bbo. Temweyibaala. Temulina njawulo. Era nammwe bwe muliba temufuddeeyo mulabo n'esigala nga teyina ddagala. Ng'omuntu wa bulijjo talina wajjanjabirwa. Ng'omuntu wa bulijjo asonda ne school fees. Ng'omuntu wa bulijjo asonda n'emmere. N'akawunga tekakyagulikako n'ebijanjaalo. Mwe babateeka mu nnyonyi kubafulumya mawanga batwala bajjanjaba. Abantu tebali basonyiwa, tebali bajjako busungu. Balisigala banyiivu era bali baduulira n'emirambo gyammwe. Okufa kwammwe abantu bali kukola mupati. Naye nga lwaki bakukola mupati ng'okyasobola okukyusa by'okyusizza? Okuwagira gavumenti eri mu buyinza tekikugaana kulaba nsobi na kwogera mazima nti bannange kino kiri bwe kiti. Ekirala, bannabyabufuzi mulekerawo okumookinga ennyo Katonda. Okay, ffenna tetuli batuukirivu. Stop making statements ezinafuya Katonda. Omugeraageranya ku mwana Adamu. Omugeraageranya ku mwana w'omuntu nti Katonda gundi alinga Katonda. Mwe. Nga tali nga sina muzaddewo. Because nebagamba omuzadde ye Katonda w'oku nsi, Mukama gw'ayitiramu okumaliriza omulimu gwe gw'okutonda omuntu. Stop mocking God. And stop mocking us as well. Ababalonda. Tubasaasiddeko nnyo abafamire y'olanya. Nze nga nze mbasaasidde kubanga manyi kitegeeza okufiirwa omuntu. Naye obubaka bwange bugende eri bannabyabufuzi mwenna abakyatudde mu ntebe zammwe. Mwenna. Mwenna. Tulamu mu kisenge kyo weebuuze singa Mukama akuggyamu switch
olwalero. Bali kungubaga olw'okunyolwa oba bali celebrating olw'akutukuwonye. Bibiri bya njawulo. They celebrating obulamu bw'omuntu ne legacy gy'alese ennungi. Ne wabaawo okuselebratinga kw'okuduula n'okuvoola n'okujereegerera. Siiga akapande. Leka ebiri kwogerwako nga weebiri. Omusajja omu omugezigezi yagamba, Katonda bw'akusukkulumyanga n'akuwa obuyinza, n'akuwa amaanyi, n'akuwa ku ssente n'amagezi okusinga kuba kulinaanye. Teekanga we embeera erisikiriza abantu abo abakulinaanye okulwana bakufaanane. Teekanga we embeera eribaagaliza okukola okukwenkana, eribeegombesa okubeera nga ggwe. So si embeera gye bali okukola nti, ah, ye lwaki baamuwa. Omusajja omugezigezi yayogera ebigambo ebyo. So neebuuza gwe mukwano gwange, Katonda gw'asukkulumizzaako mu ngeri ey'enjawulo, akuwadde ssente, akuwadde kulinnya, akuwadde obuwangaazi, akuwadde obumanyifu ne connections, amaanyi n'obuyinza. Obikozesezza otya? Ku inspiringa oba kunyiiza bunyiiza balinaanyeewo? Ebyange ebyebyo. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Connect Properties Uganda Limited baka full value asset business mu ggwanga Uganda. Kitegeeza ki nti gwe oba oyagala ettaka ery'okuzimbako ennyumba, oyagala farmland, oyagala kukubira kyapa ku ttaka lyo, oyagala kukubira design ya nnyumba oba kuzimbira, tuukira bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited basangibwa Kampala Road Mabirizi Level 7 wamu ne Nansana ku Masto Opportunity Bank Building Level 2 w'ojja okubasanga ennamba z'essimu ziraba bakubireko obe ng'osobolwa okumanya ebisingawo. Ne tutambula ne Jolink Restaurant and Bar Kireka eno nga restaurant and gardens esangibwawo wansi wa share awo we Kireka ku stage ojja kubirula ba Jolink Restaurant and Bar plus gardens awo we Kireka tuzaawo birthday party, tuzaawo wedding meeting, itirawo ofune we ekyokunywa gwategeka ebivulu genda we ekifo we kiri kiri mu kibuga wakati ate nga ate osobola okutegekawo n'ekivulu. So n'abayimbi mweyo neyo ba promoter mugendawo ku Jolink Restaurant and Bar plus gardens Ekireka ekidawo just below just opposite Shell ojja kuba osobola okutuukawo. Ne tutambula ne Biva Organic. Biva Organic Dr. Senjobe ajjanjabisa ddagala lya butonde okubeera nga ajjanjaba endwadde eziruma abantu. Naggamba nti waliwo endwadde ezimu nga zo zijja kujjanjabwa bya butonde, nga olaba alusa, nga olaba sinusezi, nga owulira ensu, abakyala mumanye ebizibu byammwe. Mugende eyo Dr. Senjobe ajja kuba kuwa eddagala eryo lyennyini eriva miti mu bibala ebyaffe ebya wano, abenga akujjanjaba ng'akozesa habo yagamba let's go natural health products ze zijja okubeera nga zikuyambako kubanga zo ate teziba na side effect. Teziringa liri eddagala eddala ery'abazungu. So ogenda habo gezesa Biva Organic. Basangibwa ku Access Building ku luguudo lw'engalabi just opposite Sojovalo Hotel. Wojja okusanga enamba z'essimu zaabwe ziraba bakubireko naawe obenga osobola okuyambibwa. Omukulu Lwasa avuddeyo n'agamba enjo waddembe okudda makaage n'abeera ng'abeera awo. Lwasa alabika akkiriza n'agamba waayi. Omukyala ne we yagendera era bannaayo. Kati atandikewo nkole ntya? Kya agatandise oyita mu nkubo nti Lwasa addiddemu mukyala we n'agamba buli bukiisi just bwabadde bukiisi tebuyinza mulesa nkota ng'ate baatuteko butwazi munwe. Ntugamba bannaye omukwano omugagga nga ku luno gumuvuzeemu supiidi mu. Kubanga yasoose awo n'ayogera ne amugamba ate ono oyogera ndowooza yatidde backlash y'abantu okubeera nga amugamba waayi gwe balekawo buli ssaawa kati avuddeyo n'ali ebigambo byenaaga munaye. Omukyala aba ayagala okubeera maka ga akomewo abeerewo simulinaako buzibu. Emimwa gigye kasa tebagimazeewo tebagitutte gimalawo kitegeeza naye baamulekeddewo ate baamulekedde enkota nnamba eyatutte ku mimwa yatutteko just minwe. So si mu bubi naye nga Lwasa atandise okukkiriza nti nomunaye. Omukyala akomewo. Waliwo akatambi akatambula akalaga omusomesa wamwe Lumbuye nti Lumbuye ssebo yazzeemu okukola predictions era nga ye yavaayo n'alangirira okufa kwolanya Lumbuye oyo era akatambi katambula nnyo endowooza osobola okuba nga wakalabyeko. Wadde abadde bambuuza nti ticha akyali ku mulamwa oba just nkubuulira ekyo nti kye kinalabye kitambula simanyi nnyo kisingako awo naye nga nakalabyeko ako. Katusaagalize kati oyo omulamwa omukulu kati oguliwo gwakubeera nga parliament efuna speaker. Waliwo abagamba nti abasajja bano babadde beesunga kifo eteekawo etyo we ligamba. So tolaba omuntu eyeesimbyewo n'ogamba nti yabadde ayagaliza oli okufa
eteka yote oligamba era kino kitulage nti no munsi gwe kafa gwe kastofa obulambo obwabukomye naye abalala basigala bakola ki batambuza obulamu bwabwe maaso basigala batambuza obulamu bwabwe maaso ensi esigala etambula so gwe kumanya obulamu bwonna gamba nti success joyina osooka okubeera nayo munsi buli lunaku olina ofuba okulaba ng'oyambala omudaali gw'obuwanguzi ogw'okusigala ng'oli mulamu kuba gwe mudaali gw'olina okusooka okufuna kuba lwofa gwe ebyo ebikoma ebyabalala ne bitandika kati saawa eno Uganda enoonya supiika era wadde bali mu nnaku naye okwesimbawo kujja baka katako okwesimbawo kubeteeka bwentyo erigamba eggwanga terisobola kubeerawo oba emikolo tegisobola maaso gyonna gyonna nga tewali supiika so si mu bubi mu mateeka just bwekityo bwe kiri Honorable Ssekikubo Anita Among pulidde abantu bangi nnyo abantu abamu bagamba supiika gyabadde ava rijoni eyo mwe mubeera mu basupiika tunaabiraba tunaabiraba tujja biwulira naye ng'abantu tebaamatidde bulungi nfa ya supiika gwe omuntu omukulu abantu tebaamatidde bulungi nfa ya supiika bagamba muyinza okubeeramu okunyeenyaamu ensaasi oba okubeeramu akatwa byogerwa byogerwa okuva mu famire yennyini ku mitimbagano obiraba just teekawo ky'olowooza teekawo ky'olowooza asijja sukaana olunaku olwaleero nyongera bwongezi kujjukiza nti Home Connect Properties Uganda Limited batuteeka mu ssente da final channel subscribing basponsa bafe bonna enamba z'essimu zaabo ziraba beerawo teekawo komenti teekawo like teekawo disliki mwe bale kutulaba nabagamba nti waliwo ekyatuukawo omulimu gwaggwawo so sound ogirabanga etere eryawo ebuukabuuka tetunneesetinga bulungi kufuna office kubeera nga tutereeza ebyuma byonna naye era nga at least tufuba okulaba nga tubaweereza. It is the final channel B in the know. I'm Zanero. I sign out.